awandiisizza okuvuganya ku bwa ssentebe bwa LC wano mu byalo eby'enjawulo ebisangibwa mu tawuni kanso y'Ekyengera. Mulimu omulangira Ssaalongo Kinejjulira Ssuuna ng'ono yeesimbyewo ekinaawa. Ku lunaku olwokubiri mukeere essaawa ssatu tukabatamye. Ate abalala kuliko Ganaggwa Experito Kiwanuka eyeesimbyewo wa Kimese, Asad Wamala Ensangibuwaali ne Tawetwa Ezekiel eyeesimbyewo Bbandwe. Bano bayisizza ebivvulu mu bitundu byabwe omubadde n'okunyeenya ku galiba enjole. Abamu ku bano obwa ssentebe babuwaddeko emyaka egisoba mu abiri. Okuva lwe nalondebwa mu 2019 okutuusa kati bannange bonna be nakolanga nabo abamu baata. Abeewandiisizza basuubizza okutumbula ebitundu byabwe n'abalonzi ne boogera bye baagala mu beesimbyewo. Buwali ebadde kabuwaali nenyajifuula ebeere buwaali. Mpoya abakadde twagala bavubuka abalina embavu. Ensizi kati ku ssaawa zino we tutuuse tulina ebintu bye tusaana okukola ku ssaawa zino ku mulembe gw'Omutebi. Badru Ddumba nga yakulira ebyokulondesa mu tawuni kanso y'Ekyengera ategeezezza ng'ebyokwewandiisa bwe bibadde eby'emirembe. Tusaba be mpa muli mu kampeyini nga tumaze nominations nkole kampeyins ezitajja kweta ku kyayi. Yo mu munisipaali y'e Mukono, Omulaasi Ssonko Kimbo yeewandiisizza okuvuganya ku kyalo ky'Ekikooza ekisangibwa mu masekkati ga munisipaali y'e Mukono kye baakazaako erya ghetto Mukono. Yesawa ne Bobi Wine gyali naye agambe nti ki? Mulembe mu ki? Mulembe mupya, mulembe gw'abavubuka. Abatuuze b'oku kyalo mubuvunemu obuvunaanyizibwa y'Omulaasi tazze yeesimbyewo. Mu abalonzi mwe mulina okumanya nti kati bwe munaasigala eka ne mwebaka. Omulaasi oyo gw'ogenda okunoonyako ebbaluwa ng'oggulawo akawunti mu bbanka, gw'ogenda okunoonyako ebbaluwa etwala omwana wo ku yunivasite. Kasita abanga natukolera ekirungi kye twagala, ng'atuweereza talya nguzi, twagala mulembe gw'abavubuka, tukyuseeko. Bino mbeera yange, tewaliwo yali abadde nanviiri ne zimugamba nti togenda ku mulimu kukola. Tewaliwo yali abadde nanviiri ne zimugamba nti tonaaba leero. Ne ssentebe w'abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti y'e Mukono, Moses Malebi Ekwaso Bakipapankulawa, naye yeesimbyewo ku kyalo ky'Entaawo. Ki abatuuze banjagala era bansaba ne bangamba kyamaani waffe tutulekerera komawo weesimbewo. Olw'eggulo lya leero abantu 35 ku byalo 15 be bakakasiddwa okuba nga beesimbyewo okuvuganya e Mukono.